this letter, this statement is written by us, EMC, that's Election Management Committee, that is chaired by me, Chemtai Harriet. And it says extension of period for submission of expression of interest. So the letter, the statement goes, the Election Management Committee wishes to appreciate the thousands of Ugandans who have expressed interest in running for the various positions under the National Unity Platform. While the numbers have been overwhelming, we have received requests from many people who could not beat the deadline for the various reasons. Among the reasons include the long periods required to verify academic documents by UNEP and National Council for Higher Education. In light of this, we are extending the period for receiving expression of interest at all points initially communicated to you. Initially communicated to you to Friday the 25th July 2025. The exercise shall start from 10 a.m. to 4 p.m. Monday to Friday working days. Those who will be submitting the expression of interest at the party headquarters are requested not to come with more than 10 supporters, as there will be other party activities ongoing. This statement is from me, Chemtai Harriet, the chairperson of the EMC. Akakiiko ak'ebyokulonda aka National Unity Platform nga kamaze okwebuuza ku ba stakeholders abalala bannakibiina n'obwetaavu obw'enjawulo. Twagala okusooka okwebaza bonna abawaddeyo okusaba kwabwe. Abantu abangi ennyo bamukimanyi bulungi twafulumya forms zino, expression of interest forms zisukka emitwalo 4, ate abalala badde bazifuna online, abalala basaba meetinga online ku email address yaffe. Twagala okubeebaza mwenna abawadde ekitiibwa ekyo kitwateekawo ky'okuvanga ennaku z'omwezi lumu okutuuka nga 23 olunaku lw'eggulo. Naye nga ssentebe babategeezezza n'essaawa eno nga siswa omuntu akyakuba essimu nga yeegayirira ng'asaba ndowooza nza si kituufu kusibira abantu bweru. N'olw'ensonga eyo ne tusalawo newankubadde abaleese badde bangi nnyo, naye twongere abantu tubawe omukisa abadde basigalidde. Naye ng'ensonga esinga okuba enkulu y'abaganda baffe mbadde mubalaba wano, jjo baze bano abamu nga baganda Kaaba Maziga, nga UNEB emugambye komawo mu weeks 2. National Council of Higher Education ng'emugambye komawo mu weeks 2 tujja kuwa olupapula luno. Ate weeks 2 tuba twagaddewo dda. Ekirungi obudde bwa Electoral Commission eri eggwanga bukyaliko mu maaso. So tulowooza tukozesa omukisa guno okuteekateeka obulungi, buli omuntu muwa omukisa aleete empapula ze, naddala abo abaliko ebiwandiiko, obukwakulizo obwo obw'ebiwandiiko. Tutakusibira muntu bweru ng'ate nomination ez'eggwanga zikyali mu gw'omwenda. N'olwensonga tusalawo twongezeeyo okuva olwaleero with immediate effect okutuuka nga 25 omwezi ogw'omusanvu 2025 ku ssaawa 10. Era activity eno ejja kutandika nga ssaawa 4 zennyini okutuuka ssaawa 10 ez'olweggulo. Obutafaanana nga bulijjo, officers abanabeera bakakiiko ebyokulonda bajja kuba mu office yaffe wali waggulu oba mu boardroom awo, tujja okuba tufunira abantu abo abasigalidde abatonotono ab'ensonga ezo ez'enjawulo, ensonga expression of interest forms zaabwe mu ngeri eyo. Era tusaba nti ku mulundi guno mu kaseera ketwongeddeyo buli abajja wano temwandisusiza abantu 10 obutatabangula mirimu gigendagenda mu maaso egy'ekibiina, kubanga emirala gyali giyimiridde, egimu nga girika mwokya ku headquarter yaffe, eri endala gye mumanyi obulungi, naye bizinesi era okuddamu ekibiina etandike, naye nabiri ate bigende mu maaso. N'olw'ensonga eyo tusaba nti mugire abantu ne bw'ojja wekka, kubanga balifalizo tukusaba tetugamba nti jangu nabo bateeke buteesi ku mpapula, naye twagala kusibira muntu yenna
bweru ndoza mbufunze naye era ensongera gye tufunye nti baganda baffe aba country olwa information flow abamu n'olunaku tebalukwata tuggalawo nga 23 lwakuba okuva Kalamojja kansala wa Muluka Kalamojja mu Moroto tamanyi na register wali bulungi twayanza okusizwa nga nabo beetaagamu ka time okutereza paperwork waabwe bamutwale mba registrars betwabagamba bamutwale mba election bamutwale mba district leadership secretary wa chairman wa district twabagamba ya country oba ku regional office yaffe sub regional office yaffe the centers zetutegezaako okubategeeza so abantu abo tulabye nga otabwa mukadde basigalidde bamasimu gabuze nga mangi ebekubira enduulu tulowooza kyabuvunaanyizibwa tubawo omukisa banyabo ne basebo twagala okubebaza tusaba okusaba kutubadde mu kugondere mu kugoberere n'omukwakulizo obutambulyako mwebale nnyo. Somebody has asked about the exact number of people who have returned the expression of interest forms. We have told you that we are receiving this expression of interest forms at our different points, sub-regional level. The registrars are also receiving them. So the exercise just ended yesterday and we have not been able to compile. So we are compiling and working on that. But we had printed 40,000 forms and all of them were taken by our applicants. Some of them downloaded their forms. So meaning we have over 50,000 people who have expressed interest. The only thing is we just need to compile and give you the exact figures, but we have had several of our applicants return. So we're going to compile that and give you the exact figures in due course. And when you talk of UNEB charging a lot of money, these are applicants that we are preparing. We are preparing them for the general election. And we are not going to take a risk as NUP to have a candidate who will not be processed on the final day of nomination. So we are making sure that our applicants are clean. Even tomorrow when we give such applicants our flag, if we give them to carry our flag, we are not going to have issues. So that's why we are preparing them as early as now. The money may be an issue, yes, but when it comes actually to somebody who wants to be a member of parliament, we can all understand that that person should have something reasonable to even process those papers. Somebody talked of how many constituencies have not been represented or which positions. At the moment we cannot tell you, but we can tell you that most of the positions people have shown interest in most of the positions. They have expressed interest in most of the positions from local council 3 upwards. All those positions have been, people have shown interest in them. And when you talk of the constituencies with the highest number of people who have applied for, what should I say when it comes to that? We are still compiling, but we have constituencies that have more than one candidate. We have constituencies that have more than 3 or 4 candidates. We shall give you all those figures in due course. But now we can tell you that most of the positions we are having candidates countrywide, and not just here at the center, countrywide, because we're also following up at the sub-regional offices, we're also following up with our registrars, and we can tell you that the results are so promising. As NUP this time round, we are going to have candidates all over the country, and starting from the lowest levels that you may think. Thank you so much. Yomuwendo gw'abasabye banyabo ne basebo bangi nnyo naye nga mwazaibwa fayiro zaffe olunaku lweggulo abaexperts betwataddewo abali mu kuyingiza data box fayiro zikyali awo tusobola kutandika kuteebereza muwendo w'abantu nga tukyayingiza data mu system okulabira ddala namba y'abakansalazi b'amagombolola bali bameka, bachairpersons b'amagombolola bali bameka, municipality mayors bali bameka, municipal councillors bali bameka, LC5 councillors bali bameka, bachairpersons LC5 bali bameka, MPs bali bameka. It's a huge work, kind of work that we are
handling. So tubasaba mukiza bere bakumikiriza mwabagala okumanya numbers. Ni numbers definitely NUP twakibira kikisinga kuba na numbers. Kyo era buli omu akimanyi. Okudda ku UNEP twaba ni systems. Twalizo lwaki omuntu ayagala okukiikirira abantu. Mujjako emitwalo 3, emitwalo 6 tiwali nsonga. But UNEP is a government agency. Kitongole kya government. Kali obubbi butwogera ngaffe NUP emukuba values of kulwanyisa buli bwanguzi. Olaba nti omuntu yasoma ebitabo bye mmwe mwamwirikiza ba UNEP lwaki omwa ssente olwatazirina. Tebola wantu asabye ssente naye olwatazirina. So nyambo kyebadde obuuza tubagamba bugambi nti system mugikiriza ekyuke omwaka ogujja bwinaakyuka 2026 itebeera kuddamu kubaawo. Nti witaki empapula z'okubeera certified wina kusasula just kebayita ba facilitation fee kaba katonyako empapula zibagenda okuprintinga emitwalo 6 emitwalo 7 kuba emitwalo 12 just okuyita mu system ti awo nasabye okuverifyinga empapula ze ez'okusoma naye ngaekyo tekiri mikono gyaffe kiri mikono gya gavumenti eyawakati n'ekitongole kya UNEP. Nyala kyali bali kyabuvunaanyizibwa UNEP nemanya bulungi ne National Council waliwo yazonanga National Council for Higher Education okuwa equivalence y'empapula zibeeraga $2 million. Obutuyita bubbi obwo bubbi sente zaki ng'oli empapula zisoma okukola omulimu ogwo tewali justification naffe tukirwanyi tetukiwagira nyambo kyebadde obuuza tukivumirira kyokuggyako abantu sente ennyingi bwe zityo. Okusomoozebwa kusinga kubadde nnyo byakwerinda olunaku lwajjo mwalulabye nga tulinga abali mu ddwaniro wano abeeyibombola nga babyambadde tiyagaasi yavuze ebintu bingi nnyo ebyali bigenda mu maaso ebiva mu gavumenti eyawakati okulemesa enteekateeka eno naye nga bagezaako era kendeeza numbers ezo nga balaba abantu basusse obungi kanga bano bo balaba nga vibe erinnye ng'ewaabwe vibe eri ku 0 mu NRM wa Tango Doi ngene mulanga ayogera nitwali vibe ne bala vibe ero ng'erinnye yawano mu NUP banyiga bunyizi nga badiployinga police judge maje kutisatiisa abantu ye challenge nesinga obukulu eyokubiri ebadde ku UNEP ne National Council of Higher Education okujjako abantu sente nnyingi ez'okuverifyinga empapula. Eyokusatu ebadde mu communication yaffe mu systems okulaba nti nga bwe tubagambye babakulembeze abeeyo abali ewala okutuuka ku centers gye balina okutwala empapula zaabwe. It was very challenging. Kyetube tusalawo okwongezaayo byemu ku kusomoozebwa okw'amaanyi okubaddewo. Vacant constituencies ffe tulina kumanyibwa olwiri vacant naye tukyajjayo empapula abantu ze batuwadde batugenda kubuuka busomeyo eri constituency waliwo bameka experts bali mu kuyingiza data okulaba buli constituency data aliwosha tujja kuba tubategeeza accordingly. Ekyobuuziza nti constituency tyesinza okuba ne bakandisa abangi nnyingi nnyo twatutwala balaba omwajja wakajja essaawa 2 omulala ajja mu MP ate bakansalazi bayitirivu osanga omu nga batukane mu 10 so bangi naye era mulinda exact numbers nga bwe zinajja wabula kyolagala okwefasayizinga okwongerayo kuno for example wano kweti quarter empapula ezo zijja kukwasibwa commissioner anaaba ateereddwawo mu ofiisi yaffe nga tukulemberwa sekretary w'akakiiko omukulu oyo Edward Kayabula. Tujjala ku gate n'ogana waddeyo ffumu yange yatuuse olina okusayininga mu kitabo tulina okukulabako ate olina empapula okuzeeweerayo bw'obanga otumye wali okubaawo evidence yazikuwadde nannyinizo ate olina zikwasa mmemba w'akakiiko ka byakulonda kyo kikulu nnyo. Eri up country tuzikwasa registrar wa constituency oba okugenda ku ofiisi yaffe eya Sub Region waira waliwo ne stamp waliwo omuntu akola omulimu ogwo okuzirisiivinga. Songa zammwe ziweddeyo bulungi banyabo ne bassebo. Ziri ku Electoral Commission ebadde eyogera eri eggwanga mu document yayo gye yafulumizanga 18 ogw'omukaaga 2025 yalaze ng'egamba re-verification and re-establishment of academic documents. Newandiika n'eraga nti n'omuntu eyakola verification mu 2021 ne bamusatisfyinga bakiddemu. It's a challenge ti abakulembeze bamaze okwesimba omuntu yasoma UNEP tevangawo teberangako expired
yemu ya verifying omuntu nemufuula omukulembeze asomye mu 2021 ate ne muganda addemu asula miliyoni 2 addemu establish okusoma kwe abaffe yunebu expiringa webanga yebaddewo nga yakufuula omukulembeze yeesima mu 2021 ne yeesima nga sinya 6 agirina bamuganja addemu asula miliyoni 2 addemu establish ng'ekintu kyekimu kyeyakola abasabye gye tuli tubale twabagamba nti tebeetaaga kuddamu kukola ekyo kubanga olwedi babadde bakulembeze naye ekiwandiiko kino kyatukanzeemu kyetaaga yunebu ekitunulemu ekirabe bwe babanga yunebu tebakikozesezanga egimu ku departments ezinoonya ssente za gavumenti zeetalina tekyandibadde nga kiddibwamu ekyo ebadde mu kuchallenge. Ekyokubiri be bantu ababuuzizza ku nnamba ez'enjawulo ze musuubira. Ennamba zisobola okuba era mpitirivu nnyo naye ng'era gavumenti yazireese okubeera bwe zityo. Lwaki? For example, Kampala yafunzibwa okuva ku bifo 463 ebyesibibwa mu local government ne bifuuka ebifo 263 niye abasabye betulabyeko bagenda mu 1000 nga basabye ebifo 263. Wakiso yava ku bifo 1000 mu 221 ebya local government ebyesimbibwamu ebisigala ebifo 710 abasabye bagenda mu 2000 ku side ya NUP. So olw'okuba abantu baagala era bayayalina obukulembeze, gavumenti n'abaana abatematema ebifo bino bandibadde considerate mu kutegeera nti obuweereza nga bugoberera nnamba y'abantu tebandibadde ebintu ebyo nga bikola batyo. Kugambye nti abantu abasabye abaagala okujjuza ebifo 700 bagenda mu 2000 ku side ya NUP. Olw'okwenaala ebitundu ebisigadde applications zaabyo wadde binafu bitya zenkana ki. So competition erina okubaawo mukkirize nti ennamba zo gye ziri naye ate balwanira ebifo ebitono. Harmonization erina okugendeeza ku bantu abagwanyiza okwesimbawo mu bifo ebitali ebyasigadde nga biki nga bitono. Neyanze talina ddembe kutandika kukyusa ate bwati bwazaakola ebintu kutandika kukyusa amateeka agalabirira ebyokulagayidinga ku byokulonda nga bw'ayagala. Omuntu gwa verify nga mu 220 nti alina senior 6 nti alina equivalence ate 226 nga nti addemu nga yeetaaga miliyoni 2 nga yeetaaga mitwalo 6 nga yeetaaga mitwalo 3 kyabutaliimu. N'olwensonga tusaba immediately mwambi abakama ekyakidropping omuntu yenna yamala edda okuverifa munnayuganda eyamala edda okukakasa empapula ze z'ebyokusoma senior 4 ne senior 6 ekyo bakireke bagende document eyo yafulumizibwa ekitongole kya gavumenti ekya UNEP. Kwali bwaddayo bagenda muwa kopi y'emu naye kati nga mpya bupya nti ndo kati mpya naye ejja kubanga kopi y'emu naye nga olupapula lupya bupya. So tekiri mu makulu tekiri mu magezi ndoza si kituufu. Tusaba mwambi abakama ne banne ekyo naye nga mmanyi bulungi ekigendera kyakyo nti gavumenti eyayisembye abakama eyongera okuteekawo ekintu ekinyigiriza kuba kino kinyiga opposition tekinyiga abantu bali mu gavumenti kinyiga abantu ba NRM. So tusaba mu bwenkanya bwakyo ekyo bakiteeke ebbali bakiveeko. And we are going for protest vote. Come 2026, we are willing to protect the vote. It is not going to happen the way it happened in 2021. We are ready to protect the vote, even if it means protecting it with our lives. We are ready. As NUP, we are ready. And we are going to change the whole system. Because everything comes back to the system. Ugandans are being charged a lot of money to verify. After doing the same verification, and then after 2-3 years, they say it has expired. Why should it expire when it's actually the same authority that is issuing? Why should it expire? So as NUP, we are not going to tolerate that, and we are going to take charge of this government. Come 2026, we shall protect our vote, and our president will be sworn in as the president of Uganda. And all these things that you're hearing now will not reoccur. Thank you so much. President, nga lumu ogw'omunaana 2025 wandibadde obuyigirize bwo empapula zo bamaze ozikakasa nti ddala ntuufu kakiiko ebyokulonda empapula ze z'obuyigirize bandibadde nga bamaze ozikakasa nga lumu ogw'omunaana nti ddala ntuufu ojja kukirizibwa ku technical ground eyo. Ate mwe ba MPs ennaku z'omwezi mwezabayitako dda kwaba ziri 16 guno zikyali 16 ogw'omusanvu
mwandibadde nawe MP agalubwa MP 16 ogw'omusanvu wandibadde omaze okukakasa nti empapula zo ntuufu kyeza nti process eyo eri between now and 16 ogw'omusanvu. Then local government councils nadaba district chairpersons baba tulinayo ba system mayors bo 3rd July that will be ejokuba deadline yammwe eyokuwaayo empapula zammwe ez'obuyigirize kwa verification. Kati waliwo yazze wano nga yasomera George ya America omulala yasomera London waliwo byetagisaamu time tulina bikola kati basobole banyabo tubasaba ekyo mukikwate bulungi kwetagisa ebiwandiiko. Naye bakansala b'emiruka bakansala b'amagombolola buli kansala yenna alina mu Uganda teyeetagisako buyigirize n'akamu ne bantu linnyangako mu ssomero okkirizibwa okwesimbawo newankubadde mu NUP bw'oyongerako empapula kirina akalu kekikwongerako ez'obuyigirize mwe temwetaaga kukola ekyo. Twabadde osanga candidate meya chairman wa LC3 agamba ngenda mu UNEB gwe teweetaaga genda mu UNEB kwati wali buyigirize bwetagisa ku kifo kyekyo ku kifo ky'obwa president ayagala okuvuganya ku tiketi ya National Unity Platform ku bwa president bw'eggwanga twafulumya ekirango era tukigwako olunaku lwankya katusuubira tulize kubanga kyali open bwaya kuteekamu mpapula sebuteekamu mamisi batimba tulize abantu balina empapula zaabwe fe tuli wano nga EMC okukola omulimu gwaffe era kibadde kitambula nebuza bana amawulire okuba nti tukimanyi kyafuluma mu mawulire dda. Omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagende ewafumuluma 13 era mbyagalira ddala pulezidenti wange betwasaba bajje batusabire tebakoze eki tebalabise tugenda kwekalakasa paka eza paka kulira